إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، atendoga Allah tabaraka wa ta'ala utusanyo kuberanga fenna tutendereza wachitiba Allah tuwadde binchi byosano tule ofumintirize ko mudua Allah tumegera Allah jalla wa ala success nemi nemi kun nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yatsomesa obusilamu bwanyini bwayagala Allah natulaga tauhidi gwayagala Allah ekisigala kunoonya yali atya yakola atya yasomesa atya Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama uli omwali mekola kyayagala ze ndaba tekina buzibu kino kirabwe tila aina kunoonya yali atya wekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bakkiriza abalungi abebitiibwa biseera bye tulimu biseera birungi myezi gye tulimu emirungi ashhurul hajj myezi gya hijja baganda baffe beteekateeka okubeera nti bagenda mu hijja abamu kuba baagenze abamu baatuuka dda mu bibuga bino ebirungi byeyatulaga Qur'ani ne ahadithi z'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama saba Allah tabaraka wa ta'ala atwangwize saba Allah abangwize atuwa okutuukako ku nnyumba yeeyo ne mu bifo ebyo ebirungi abaddu ba Allah tabaraka wa ta'ala abalungi mbeera nnyingi zetusaana okubeera tumanya mu biseera nga bino umezi nga jino eja hijja mateka ga hijja gali gatya mudu asano gategeera n'abatagenze mu mikolo ejo naye asano tegeera byalina okukola n'abisomako n'ategeera mu myezi gino nina kukola ki andagira ki Allah wange tabaraka wa ta'ala yansomesa ki nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama hijja jezimu ku ibada enene enkulu ziyanyonyola wakitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama naagikola nga basahaba bonna balaba n'abasomesa wano bw'otuuka wano okola bw'otyo okola kino byonna n'abibalaga sallallahu alayhi wasallama naye nnyina atuuka n'okubagamba litakhudhu anni manasikakum mikolo gyammwe egya hijja nga bakiri ku ibadaati endala zonna nagyo yabagamba mugijje ku nze mulimu ku byasomesa w'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama bye twagala okukoonako mu kunoonya okulamula kwaffe okwa leero yasomesa ku mukyala engeri gy'akola mu hijja bw'aba atuuse mu mbeera ey'omwezi akola atya bw'aba azadde nifaasi musaayi ne gumuvaamu akola atya ogwo mikolo gye agikola atya ayambala atya byonna buli kimu yakisomesa ow'ekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama naye waliwo ekigambo kye tujjeeko amaaso naddala mu ggwanga lyaffe lino ab'ebitiibwa abalungi kyekyomukyalo genda okukola hijja biduuni mahramin nga talina mahram kyekisomesa bulungi n'akikkaatiriza bulungi ow'ekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama bangi abanene waggulu eyo mu hijja ensonga eno baagijjako amaaso bakyala bagenda bugenzi bwe batyo kasa ssente yeebaawo wallahi ensonga ejjuddemu obuvuyo bungi kuba mukufa bajyegenderezaako ng'abantu bali e makka bali e madiina naye nga lwaki baava ku nsomesa ennungi ey'ekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama ne balaba ng'embeera bw'eti
embeera eno neeno gye balina ye esobola okuyitawo mukyala kasaga ssente ke kawera basobola okumutikka n'agenda biduuni mahram nga talina mahram. Mahram yaani yoyo mu bufunze tetujja gaziwa nnyo kumunnyonnyola, naye ye bba w'omukyala ono. Oba mu bufunze era tuyinza okugamba kullu man haruma ala almar'a tahriman muabada, yo yenna yennanga omukyala takkirizibwa kuwasa mukyala ebbanga lyonna lyonna. Abantu bonna ne bavudde mu nsi naba nga basigadde mbabiri nga ye takkirizibwa kubeera nti awasa omukyala oyo, n'omukyala takkirizibwa kubeera nti afumbirwa omusajja oyo. Fayadukulu fi hatha al abu, omuyingira mutaata wal ibun n'omwana wal akhu n'owooluganda lwe mwannyina wabuni l akhi mwana wa mwannyina n'abaala mu mbeera ye bwe batyo, bataata baabato bwe batyo bonna bonna abantu abo betumanyi nti takkirizibwa, beyatulaga Allah tabaraka wa taala ng'omukyala takkirizibwa kubeera nti abafumbirwa, tebakkirizibwa kubeera nti bamuwasa obulamu bwe bonna bonna, bebe tulina okubeera nti tumanya nti omukyala tagenda mu hijja okujjako ng'alina omu ku abo, bw'aba tamulina hijja eba si yatteeka ku ye, obusobozi buba tebunnajjula, bw'abanga tamulina, bw'abanga talina busobozi bujja kumuteekamu naye genda aba tabulina. Leero baakyonoona abaddu bano ab'ebitiibwa, batuuka ku kisaawe kimanyi gavumenti ya Saudi Arabia temukkiriza kuyingira mukyala kujjo ng'alina mahramu ono, ne babafunira awaawo, gundi oliwo ono, gundi oliwo ono, genda okubasanga bagenda mu maduuka yamuwerekerako, genda okubasanga mu kwetoola kubanga embeera nzibu mu Makka Madina, ogenda okwetoola Kaaba yamukwata ku mukono yamukwatako okumwetolooza, gibaviire eyo gye batandikira contacts naaba nga azifunye, bagenda okukomawo embeera z'owulira bingi bingi. Amaka gakyankalanye nnyo lwa hijja eno, naye nga lwaki twava ku nsomesa entuufu ow'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, omukobe esembesa nti eno gundi delegation zetugenderamu ziri seefu mbeera nnungi, kubanga ne Imamu Abu Imamu Maliki yakkiriza, kubanga Imamu Maliki kituufu yakkiriza nga alina gye bayita rifuqa ma'muna delegation nga embogamba neesigwa bulungi ng'omukyala abuliddwa tewaliwo mahrami we tewali mubeere, yakkiriza Imamu Maliki rahimahullah birizimwa buli ku ye muwata mu kyabo kye ky'omuwata. Ne beesembesa nabo ndi abamu ku bamwegattako ko Imamu Shafii mugamu ku mazhabu ge kiraga naye yamwegattako, ne bagamba nti ne waba talina mahram yagende kasita emaali aba agifunye risiki agifunye asobole omubiri asobole okubeera nti atuukiriza bulungi ibada agende. Nebeesembesa amu ku hadithi ya Adi ibun Hatim erimu Sahihi Bukhari ne Muslim, olw'abantu abajja ewa nabbi sallallahu alaihi wasallama ne babeera nga bakompulayininga alkaafa waavu embeera enzibu gye baalimu mu kiseera ekyo maataawo akharu n'abala ne bajja fashaka ilaihi katu sabiir, bano bamubuulira abazugu abeera mu makubo alabakuwa abantu obutayimbwa abateega abantu mu makubo. Nabbi n'amugamba sallallahu alaihi wasallama, ya adi hal ra'aita alhira qultu lam araha, yamugamba alabaga ku kifo kye bayita alhira manyibaga ekifo ekyo kiri eyo mu Yaman, naye nabbi yebwe yamuyamubuulira ku kifo ekyo yamugamba ekiseera kigenda fa in talat bika alhaya, singa Allah akuwa obulamu n'owangala ku nsi eno n'ogibeerako ekiseera kijja tuuka latarayanna addaina tartahiru min alhira hatta tatuufa bilkaaba la takhaafu ahadan illa Allah, ojjallabaki era tegeeza wano mukyala omukyala ng'asobola okutambula olugendo olunene n'avanga e Yaman najja n'atuuka e Makka nga tatya okujjako Allah tabaraka wataala. Mbone baga nti awo bujulizi obukulaga otujja kubaanukula tubukooneko, naye ekigambo ky'abaimaamu abalala banene nga Imamu Abu Hanifa rahimahullah
na imamu Ahmad na imamu naba manyimanji abanene abali mu mazhabu ngaga imamu Ahmad na imamu Abu Hanifa boba gamanti ya ah mahram yokubanga wali busobozi bobusobozi bomukyalo kubanti bujjula senga wabate wali mahram omukyala takkirizibwa genda kola hijja omukyala takkirizibwa kola hijja era kigamba kya imamu Shafii rahimahullah واختاره كثير من أصحابه بانجا وقوي زي ما مشافي كبالون دا ومذهب جماعة من التابعين نمبا تابي بانجا بانين انغا إبراهيم النخعي إراك مذهب غا إسحاق ابن راهويا شيخ وإمام البخاري وهو مذهب البخاري إراك مذهب غا إمام البخاري ينيني ومذهب الحسن البصري رحمه الله مي شيخ إسلام ابن تيمية Irada echi alonati omuchala tagenda mu umra tagenda mu hijja kujja konga alina mahram Irada omuyizi wa ibn al-qayyim al-jawziya naechi agamba chino kubawo wa hadha al-qawlu huwa al-rajih kigambe chechitufu ula ahadithen nyingi istagambika enyevu kwa chitiba Muhammad sallallahu alayhi wa sallama Hadithi ezimu nga zibuna mukutambula olugendo endala nga zoogera ku hijja yennyini nti tagigendamu okugyawo nga alina mahram hadithi ekyokulabirako hadithi Abdullah ibn Umar sahihi Bukhari ne Muslim hadithi zonna ntuufu nabbi yagamba la tusafiru almar'a thalathata ayyamin illa ma'adhi mahram kyala tagenda mu safari yonna yannaku satu wanogenda okujonga ina mahram watamulina tachikola emugalo ekitibo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama hadithi endala ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ila nabiyya tugamba la tusafiru al-mar'a masirata yawmain laysa ma'aha zawjuha aw dhu mahram kyala tambula lugendo wannaku biri nga tali na bawe oba mahrami we yenna omulala nga betukonyeko ne ahadithi endala olu hadithi ya Abu Huraira neyongera okukkaatiza ensonga yemu hadithi Abdullah ibn Umar tugirabe ne endala kifulaba manyi baazi kuŋŋaanya ne bagamba tekiriko kya lunaku nti bwa lumubbiri wabula eyali akuba kyakulabirako naye olugendo lonna wabanga safaari agirabe nti safaari gyagendamu alina okuba ne mahram amma ahadithi izajja nga zo ziri ku hijja yennyini nazo nyingi hadithi Abdullah ibn Abbas sahihi Bukhari ne Muslim radiyallahu anhu agamba yawuli ombaka sallallahu alayhi wa sallam nga agamba la yakhluwanna rajulun bimra'atin musajja yenna teyawulanga n'omukyala tali mukyala we n'agamba wala tusafir almar'a illa wa ma'aha mahrami mahram kyala tagenda nga mulugendo safari yonna kujonga ina mahram faqama rajulun sajja munayimirira namugamba ya rasulallah iktutibtu fi ghazwati kadha wa kadha nawandiki bwana tekebda mbagende mbagende ogenda mulu talo weru simbo tutalo kulwanira din wa kharajat imra'ati haja kyala wanga agenda genda yemu hijja nabi namugamba idhhab fahujja ma'a imra'atika genda jihad jireke genda okole hijja ne mukyalawo olaye ebiseera ebyo wetugamba nti a delegation zino tezina buzibu ziri safe bantu bali safe bulungi ani yali asinga okuba safe ku biseera ebya nabi sallama ngaline basahaba abalungi abanene abantu abatagenda kuddamu kubaawo tetugenda kufuna baddamu benkanawo basahaba banabi sallallahu alaihi wasallama timajali mirungi timajali mitukuvu majiti Allah wajo naye kumbere yaliwo nabbi n'abagana olobutya ffe ebiseera byaffe ebya WhatsApp biseera bya Facebook n'embeera ezirimu zetumanye ez'enjawulo ezatabuka edda zo tugenda nti abantu bakkirizibwa olwali hijja etabudde families nyingi zaawukanye lwa hijja eno bantu bagenda n'abamu ku bakulu abali mu waggulu eyo
n'owulirange ebikolebwa si birungi, lwaki twava ku njigiriza eno entuufu eya nabbi sallallahu alaihi wasallama, kyala bw'ajja nga bamufunira mwabo mwebagenda okugenda nga bamufunira mu maharami we. Kuvadde ibadallah, kuvadde nga ibada bwetyo bwetwatandika okuzizannyiramu, alaba nga tasobola kugireka kubanga wano bonna bakyegattako. Bannayuganda twalemerwa, abantu baalemerwa okuba ekimu era bakirwanisa, olaba tekisoboka kubona entebe ejja kugwa noona ejja kugwa, naye wano webatuuka mu hijja bonna bali ku kimu bakyegattako, bali batambulira ku ekyo. Butuufu nga kimenyawo njigiriza gye yaliko ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ezo hadithi weziri nambulukufu, tuzitunuulire ab'ebitiibwa tuzeetegereze. Zino si bizinesi zetunuulira zokka, tudde tukyetegereze nti tuli ku ibaada, kubanga ibaada eno eyonoonese nnyo wano ewaffe. Bamanyina kugenda kulambula, abamu kugenda kusuubula, nakyovaola abasanga mu woteeri ng'ali eyo asaze nako, banne bajjumbira bazze eno basaala bali mu haramu wansi bali mu kutendeeza Allah, aye nagagga ali eri mu woteero asazeeko. Lwaki? Amanyi nti mwaka ogujja nagwo nja kukomawo, kyafuuka ng'ekyobulambuzi, n'asanyuka essanyu ne liba ly'amaanyi. Amu ne bateekako emmotoka z'obutaala, amu ne bateekako zino ez'awaggulu okulinnya n'abawuubirako. Akomawo balina okuleeta abantu bangi bonna n'embeera esaana kwesa abaddu ba Allah. Falinattaqilla, tutya Allah. Eno ibaada, eno ibaada min ajali alibadaat, yemu ku ibaada ennene zetusaana okubeera nti tuzikola nga bwe yazikola ekitiibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Abula hadithi ereja esembese ya adi, manyi bagamba temuli bujulizi, kubanga hadithi eyogera ku kintu ekyo kyokubanya omukyala atambula. Ne waliwo hadithi nga zo zoogerera ku nsonga y'okutambula nti talina kutambula okugira nga alina mahram. Hadithi ebwo otegeeramu eringa emukkiriza, naye tulina hadithi ezoogera ze bayita mantuuk. Bwe wajja mafuhumu kye tutegeeramu nga waliwo ne mantuuk ekyogera, tukulembeza ekyogera julizi nga bujje tagenda tagenda tugambye tuwaliwo ng'eno tutegeeramu kino nedda tutwale eneyogera kyatulaze oba kitiibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Ensonga ena nti hadithi eyo nabbi yayogera ku biribaawo, tabiteeka talagira nti bibeere mu nkola, nga bw'alaga obubonero bw'enkomero n'agamba abantu enkomero ejja ttuuka nga yurfau lilm. Hadithi ya Anas irimu etwalibwe wa yathbutu ljahal, bubeera nga obuyabuya bwe buli mba nabbi olwo akubiriza abantu bave kusoma babeere babuyabuya, nedda atubuulira ekijja okubaawo. Kati hadithi teri mbujulizi, kiba kubanga kikkirizibwa omukyala asobola okugenda, yali bakkiriza ku biseera ebyo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Saye basahaba abalungi nga bakyaliwo, kimagina ejaali emirungi, naye ffe babityo webiri kyala bagende genda okukomayo wabbaawe nga gwe yaleka e Uganda atakyamuwulira, alinayo gwe yafunye omulala. Lugendo lwatandikira mu nnyonyi ne bagenda awo ne batuuka eyo, yamwekerako mutuusa ku hoteri wansula, yamukkiriza okugenda agala kima ku mazzi amuza yamukkiriza bwe batyo. Anna lakum dhalika, enkola yetugiggyewo abo ebitiibwa. Eno ibaada nnene, tugyetegereze bulungi tuleme kujoona. Kati ekituufu nti omukyala waba tannafuna mahram, talina busobozi, sente ziganye okuwera, tagenda ku hijja, eba tennamukakatako, era ne bw'afiiraawo tavunaanwa. Nno mwana wattu ye fatuwa y'abamanyi abanene bonna, nga bwe tubalabye amu ku Basheikh Islam Ibn Taymiyyah mu balimu olfatawa, Ibn Qayyim al-Jawziyya omuyizi we, al-Jawziyya omuyizi we, n'abamanyi abalala abanene bangi. Biseera byaffe bino bwe tugenda mu fatawa ez'enjawulo nga fatawa eza lajna addaima lil ifta, bwogera mu fatuwa esooka, fatuwa nyingi mufunze naye katukoneka ezimu ku zo. Nga fatuwa eya lukumi kikumi nsanvu mu ssatu, kibuuzo kiwanvu omukyala kye yabuuza imra'a, era ekitundu gye yali avaeyo min saba'i mashuhura bisalah, mukyala mulongoofu. Kibuuzo n'akibuuza omukyala ali myaka akuliriddemuko, yagala kukola hijja, katukiyite mufunze tuleme kisoma kigambo ku kigambo olw'obutusa obutawanvu ya audio yaffe eno biidhinihi tabaraka wa taala. Nayega omukyala ono talina mahram, naye alina abagenda okukola hijja, abakyala abamu bakyala balongoofu, waliwo n'omusajja abakulembera.
enoba kulembera mulimu guno waliwo n'abakyala kati agamba kiri kikyesenga agenda n'abantu abo mukola hijja أفتونا بارك الله فيكم لأن اختلفنا مع بعض الإخوان قطوا أوكان يمونا من توا متوا توجد كنسون كتبا قال أما يبنا بنن بابولي كون نمر السلام وريتيا نبان كل عليهم رحمة الله المرأة التي لا محرم لها لا يجب عليها الحج ومشالا وبتلنا محرم حج بس يتيك كوي لأن المحرم بالنسبة لها من السبيل واستطاعة السبيل شرط في وجوب الحج إرامو كيوم شالا محرم يونو ويمكو بصبوزي كي وباتا ملينا باتا نفونا بصبوزي قال تعالى يا جنب الله تبارك وتعالى ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ونو الله تبارك وتعالى يكوبي لزانتو جنو كل حجة نيابكو زيجي abasobodde istitaa y'omukyala alina okuba ne mahram wala yajuzu laha an tusafir lhajj au ghayrihi illa wamaaha zawjun au mahrami laha takkirizi wagenda mu lugendo oba hijja oba lugendo lulala kujjaku nga mahrami waali nasooka agenda omukyala ono muhijja baawe oba mahrami omulala olwo hadisi gye baleese gye tulabye la yakhuluwanna rajulun bimra'a illa wamaaha dhu mahram wala tusafiru lmara'a illa maa dhi mahram hadithi y'omusajja yayimirira binamugamba agende akole hijja ne mukyala we tamuleka kugenda yekka julizi wanne bakulaga amanyi bano fatuwa mpanvu ne fatuwa endala bwogaana ogisoma ez'enjawulo bakulaga ensonga y'emu obula ensonga mu fatawa endala eya 9552 babuuza ku mukyala ono afuna empeero batafula singa agendaye n'agikola nga talina mahram nebagamba idha kana alwaqiu kama dhukira fahajjuha sahih wagenda nakola hijja ebagamba eba ntuufu tusikita anhu faridatu lhajji anha eba tekyali yateeka kuye hijja yeteeka abagituukiriza lakinaha athima naye alina omusango omukyalo ono fi safariha min ghayri mahrami okuba nti agenze mu lugendo luno nga talina mahram wa alaiha tauba ila llahi walistighfar kirize nnyo okwenenya eri allah istighfaru aziyitirize yenenyeze nnyo allah we tabaraka wataala olwakino kati ne fatawa endala nyingi nga zonna zonna zikkaatiriza ensonga yemu nti omukyalo ono tagenda mu hijja okugyawo ng'alina mahram fatawa endala genda ozibikkule nga eya 8 eya 7 8 5 4 naye eyambulula ku nsonga eyo ne fatawa endala biidhinihi tabaraka wataala naye kituufu nti omukyala tagenda makka tagenda kukola hijja okugyawo ng'alina mahram bwakikola aba afunye omusango kuba nti ajemedde nabbi saa sallam ekiragiro kyeyamulaga waati alina okugonderawo nakitiibwa nabbi wa muhammad salallah sallama ne bakama waffe abali mu mbeera ezo abali waggulu eyo ku nsonga eno bagitunuulire bagyegendereze nti eno bannange ibaada nnene tusaanye kubeera ntitugizannyiramu tugitunuuliremu babe esomesa entuufu ey'obusiraamu kyebulagira barakallahu fikum wajazaakumullahu khayran.